ekkubo lyamalawo ettaka lyange nga baligaziya nkole ntya nze maama Lukabwe Ekkungu Matugga. Tufunye embeera ezo nnyingi nnyo nga bakola ekkubo bagaziya amakubo ago ate nga n'oluusi tebafunye lukusa kuva eri bannannyini ttaka. N'olwekyo kirimu ebiti bibiri. Okusooka, ekkubo eririwo lya kika ki? Waliwo amakubo agayita mu bitundu byaffe nga malambike ne mu mateeka tugiyite gazetted nga malambike, kitegeeza n'obugazi bwago bubeera bumanyiddwa era n'oluusi babeera basasulira n'okusasulira ekkubo eryo abantu nga babalirira baliwo okulirira abantu. Kati ekyo kye tuyita road reserve. Ekitundu kisobola okuba nga ekkubo terikikozesa ku ssaawa zino naye nga bakisasulira ng'oluguudo lulina okuyita eyo gye lulina okuyita naye era ensimbi ezaali entono ne bakozesaako ekitundu ekisoboka. Kati gwe bw'ojja n'obaako emirimu gy'okolera mu kitundu kiri kye baasasulira kye tuyita road reserve, bwe bajja ne bagaziya ne bayita mu road reserve gwe tolina kuliirwa kwonna kusaanidde kuddamu kuweebwa kubanga ekitundu ku luguudo kye tuyita road reserve. Eyo kategori y'emu. Naye waliwo kategori ey'okubiri nga ekkubo libadde saamusaamu nga bukubo butonotono obuweereza abantu. Bannaffe abatwala ebitundu basobola okubeera aba municipality, basobola okubeera aba division, basobola okubeera bonna aba gavumenti ne bayita karakita ne balanka okugaziya ekkubo nga bayingira mu ttaka ly'abantu. Ekyo kiba kirungi nga bakikoze nga bafunye olukusa lw'abantu. Bwe baba tebafunye olukusa bubeera bumenyi bw'amateeka newankubadde kyebakola nga kiba kigasa abantu bubeera bumenyi bw'amateeka era abantu abo basobola okwekubira endulu mu mbuga z'amateeka nga bawakanya okuggyibwako ettaka lyabwe mu mbeera ekimpatiira. Etteeka ssemateeka wa Uganda giyite constitution mu kawaayiro 26 article 26 yalambika nti omuntu alina eddembe okuba n'ebibye. Ate mu kawaayiro 237 omuntu waddembe mu bibye okuba n'ettaka era ettaka eryo ng'asobola okulibaako mu nkola eya mayiro oba freehold oba lease oba customary. Kaakati ne balambika mu 26 akawaayiro ak'okubiri mu 26 nti onoggyibwangako ettaka lyo abana by'embuga bya ssemateeka onoggyibwangako ettaka lyo ku kifuba ku buwaze singa omugaso gugiddwako gugenda kubeera gugasa gwanga mu mbeera gye tuyita public interest oba nazimbawo oluguudo oba bagenda teekawo eddwaliro oba embeera ya security naye public interest nga kigasa ggwanga lyonna naye newankubadde omugaso gunaabeera gwa ggwanga ekyo tekiikolebwe okuggyako nga basobose kusasula okusasula kwe kusooka okutwala ettaka lyo. Era waliwo emisango mingi nnyo egigenderedde okutuukira ddala ku kkooti esembayo gyetuyita Supreme Court ezikirambise ndozo gwasembayo gwa Irumba nga yabatutte UNRA mu kkooti esukkulumu mu Uganda Supreme Court n'ekirambika ti omuntu taggibwenga ku ttaka lye omugaso ne gubeera ki okusooka nga asasuddwa muwendo ogusaanidde fair adequate bulina bwa guli fair ate nga guli adequate ate nga okusasula kwe kusoose okutwalibwa ettaka lye. N'olwekyo abo bwe bakola bye bakoze nga tebagwa mu kiti kiri kisooka kyennamenye ekya road reserve kitegeeza babeera bayingiridde eddembe lyo babeera bamenye obuwayiro bwa ssemateeka era bw'oba olina obusobozi weerwaniko genda mu mbuga z'amateeka batwale mu mbuga z'amateeka basobole okukulirira. Nkiddamu nti newankubadde omugaso gugasa ffe kyalibadde kya buvunaanyizibwa abantu abo baagala okugaziya ekkubo okusooka okufuna olukusa. Tulaba ebitundu bingi nnyo oluguudo lwe Nabweru olwo baalukula nga tebaliiridde bantu naye baayogera nabo
abantu ne bakkiriza olw'ebbahaayo olwo tebaaliyirira abantu baayogera n'abantu ne bagamba ne tuleeta enkulaakulana mu kitundu abantu ne bakkiriza bw'olaba awo baagaziya Kabaka Njagala Road ne bamugaziya ne bateekako amataala era abantu bayo tebabaliyirira naye baawaayo olukusa n'olwekyo muntegere bulungi nnyo nti kisooka bulungi nnyo gavumenti oba ebitundu gavumenti ez'ebitundu okukulaakulanya ebitundu nga zoogedde n'abantu ne babayo olukusa naye baa tebawadde lukusa kibeera bumenyi bw'amateeka